bali kutulaba yona gyo sinzira okutulaba nze Geoffrey Mayanja aka Mr. Wagwan mukutambula kuno kwentambula ngudde ku musajja mukulu agenda kutubuulira amanya atubuulire n'ekitono gye tuli ku side za Luwere eno Busiika wano Busiika Busiika mu town council ekulwa ya Nyombe nojja kutongera ku ddoboozi kuba oli musajja wansasagge ddoboozi tubeere waggulu omusajja gwe tuli nayo olunaku olwaleero bw'obanga omanyi omugenzi Paul Job Kafeero kakati omukulu gwe tutudde naye wano yavuganga ebidongo y'omu kubabeera ebikola drive yavuganga ebidongo bya Paul Kafeero ebyakolanga drive so kakati musanze wano katuwaye mukumbooza atubuulire kyabanga kitya bwe yabeeranga ne Kafeero embeera yabanga etya drive zatambulanga zitya nsanyusa okulaba omukulu nsanyusa okulaba amanya gange nze Musoke Yunusu nzalibwa Nkokonjeru okulinana mu town council division Nabuwundo okulinana Masaba navuganga Kafeero nga nkola drive ne mukwano gwange Sula Balirete nga dereva wa muvugo mulala bamuyita Simon Dede Munyarwanda nekiwa Rwejema Munarwanda naye mutabani w'omugenzi mwanje enaziwanga Nkokonjeru bonna bakolanga drive za Kafeero betwavuganga nabo mwakolanga mwenna kakati nganze kakati soko otubuulire olwo mwaka ki natandika okuvuga Kafeero mu mwaka gwa 97 kakati bwe ntandika okuvuga Pawulo mu 97 olwo muri Kampala era ku Rufeta obeera side wa nga tusula mu bidongo byaffe nga tukolera ku Rufeta Hollywood Theater wano mukatwe katwe wano gakuttaawo kakati bwe twamaliriza ngaawo nga bwe tugera obudde bwaffe okansolinga omuntu aso nga tuzikolera Masaba mu kyalo kakati bwe twabeera e Masaba nga mu kyalo n'agenda e Cairo bwe yagenda e Cairo n'atulekawo Kafeero olwagenze kuba tuwa e Cairo agenze kuyimba mwenabaleka e Kampala n'atuleka e Kampala embeera n'egaana kati katono nnyo nga tetunabagendeye ku mbeera kugaana olwo Kafeero nga basasula ssente mekukola drive ebintu bya Prince byali bizibu kuba yalina omwana wa kojja nga bamuyita Joseph Sempijja we Masaba nga buli we tukola ne tugenda oba Masaka nga Joseph alina tuteekako ababbi sokoleke Joseph yani yali muganda wa Kafeero yali mukwano gwa Kafeero Sempijja Joseph mwana wa kojjawe omugenzi Sentamu nga ateeko tuteekako ababbi ne batuteega ne bamu ne babbaani Kafeero sente ze tuba tukoze kakali mwagenda ng'otuuka Angel Sekandi yeyagula bweyaguzi buno bwe bamufuuye nagamba beerawo nga sente zonna zibbiddwa sente zibbiddwa kati ng'azibba atya akolagana n'ababbi b'e Kampala ekatwe ne babateega ne batuteega kakali we twamaliriza ko Prince ekisooka kyonna tukkirire eri awaka mu faamu tukole eri aso ng'eri gye bamuziika ku kayumba akamalebe kakali we twagendayo ne twemulugunyaamu Prince kyagamba wano wali wanziba ate muntu wange olwamutegeera atya Angel ye yamutegeera yesiba kamasiki Angel n'amutegeera bigere Angel Sekandi kuba nayo wekatu wali ekatente ekyagu Angel wamutegeera ng'amulabidde ku njala n'agamba Sempijja namulabye Kafeero nabba generator wake wa Kafeero mu kyalo ng'ani agibba oyo mwana wa kojjawe yagibba Prince lwamutwala ku komera ezimu ku generator ze mwakozesa kuba drive ne ku bivulu awaka waliyo generator nga tetuuka nga masannyalaze mu kyalo yalinga yawaka generator n'agibba gimu n'agitunga erugazi koye kanzuulira dde omubbi Angel n'awa osi w'Enkokonjeru n'amugamba
webanga amugambye toloka kati olwabuuka okugwe wasimbwa waati mu kasaawe bamukuba essasi n'akalirawo olwo nga niawadde oda Kafeero yawa oda bamukuba essasi ng'alaba byakola bikoze eki nga bisusse ate nga mwana we talina bwamunyega jukira nga Nninda bakyasoma oyo kano akefuula nga ye kati Samwiri Nninda nga tekali awo nako bwe badiiringa kakati olwagira n'angamba mwene Zaidi mugende ne Sula balireete mutandike muvuga emmoloka kakati sokoleke bwe bamukuba essasi yafa ne tumuziike Masaabe naye nga omugenzi Paul Job Kafeero yalagidde nga mukuba essasi yamulagira abuuke bamugulire ng'agenza okufuka abuuka ayita awo olwabuuka okugwa wali eri naaka netumutwala Masaba muggwagano nemumuziika ngaawawo ekika w'emmamba waawetera bw'ati kati endaluutu kakati olwamaliriza ekyo nekiggwawo netutandika okufuna ku ssente nga tetukyalina temukyabwa nakubbwa kakati awo ne batuleetera yofono nga Abitex bamulimba muwunge netukubalugazaofono yali omuwanvu gwe batuma mu sodofono eyayimiriranga nga muwanvu asinga ne bamutuleetera netutandika okukuba netufuna Ssebabi kati oyo ofuno yajjanga promota nga batwala Abitex Kafeero yamulonda eyo mwaluwo eyo kakati bwe twagenda ate Masaka ne tusangayo omubi ng'ate ayiira omumwa ogwagira naye ne tumupiikinga ne tugatta ekivulu ekyo ekya Abitex esokoleke ekivulu kyali kya Abitex naye nga Abitex yapangisiza Kafeero ne bandi ye yonna mulindwa muwunge wali omuzungu wano ekintu nekitambula ekivulu bwe twamalirizanga awo nga sente ejja naye ng'emitwalo egyo ebiri minene egyali minene ebiseera ng'ogula empale eya Tokyo esalimu emabega n'okumba n'okwana abakazi ne bakitya netugula zisaliifu saliifu yeetya mpale yali ya kunsawo emudde era emabega wano naye nga ya bbeeyi nnyo kakati pulinsi olumu ajja n'engatto eyo ya musonso aŋŋamba gijjeeko ettaka gijjeeko ettaka Sahara zifulumye olwo nga njijjako ettaka wenamaliriza najja njambadde ng'ekazi avaŋŋamba oyambaleka toya mukama awo mukama wange onkutte mu kiwato ngitutte nagwe omugamba totute engatto ye konze pulinsi tugenda kulya Desemba sirina ngatto naye omusajja ono obujozi bwaliko gwe obumanyi ngitutte koye tewali nsonga kyava ngamba naye ndidde kava onzewa ndi mu bbale wa mukyala Mmeere Mbejje omugamba ti engatto yo ompadde engatto yo okugirongoosa ngirongooseza negimaliriza nemoloka njoseza naye engatto yo ngitutte kyava ngamba naye yessaawa weetuuka oyita Kiiwa Lwejema omugambe pulinsi leero ekivulu kiri Lugazi jo gye mwakudraive kiri Lugazi essaawa weetuuka 10 n'ezo nabbi neeriddewo kati ng'ebbaala eyo bweryawo ebiryawo najja mu kisenge ky'omukyalo oyo Mmeere n'alya kavayo neyeebaka era yenga embeera ye bw'awulira gulinnye ku jjoba awo abaleka n'abula temuyinza tegeera mulabawaise moloka muyinza ogirabaawo ku kkubo nga ffe abagalagala ffe tugirina safaari yayiseemudda yamukubanga ebigo buli kaseera n'awetanga ne kuluzi ekkubo erigenda kuluzi ng'aweta n'alowooza iwaka isanga eri eyo nemulekedda buno ejijjayo yajja maati kakati olwagiranga agamba essaawa bwe ziwera ng'ate alina etteeka tanaabira mu bbaafu kadomola Kafeero nga tanaabira mu bbaafu kadomola kabeera mu mmotoka bw'agira wano mu vvaala ng'agenda emmanju n'akadomola nga yeefungulira amazzi asobola omugwa akasobola okugenda okufuna
Kafeero ono yabanga atya mu byensasula kubanga kati abali ezimu bakozesa abaana anti kaakati kyali bwe kiti ebintu bya Taata Niga byali bya Kafeera bwe Kafeero Taata Niga Swazi Niga wamma Elizabeth akati nga Taata Niga olugira ng'omugamba yagala kugenda kuwaka tambudde nnyo bwakusasula bibyo ebyo n'omulala amusasula bibye tojja kubeerawo abasasule ne ba Angel Sekandi neto omusala guzze buli omu gwe tosasulwa na Angel Sekandi kuba Angel Sekandi bw'afuna 10 bw'obanga ogenda kufuna 2 n'otunuulira eza Angel amuyita lulwe n'amugamba jangu tulabe kubanga buli omu alina ekkatala lye era asinziira ng'era akugamba onsaba ssente amafuta ddala genda kuwa tegamalako tuwafisa ssente mu mmotoka golowooza nze obwongo bwawumba nakuwadde emitwalo 10 kuvuga amafuta ka drive wano ddala 10 walinywedde Kafeero tumumanyi nti abaana baali bawerako n'abakyala naye wano bwe mwatambuliranga bono mbivulu mugenzi okukuba eri kukyabakyala yabeeranga atya mu bbaleyo gye mwanywera teyakwananga y'abakyala ebintu bye yabeeranga bwe biti kati yasooka waliwo muka kitange omuto mukarara Yusufu Kigongo enkokonjeru kati RDC ali Mbiko yasooka ozaalamu oyo Swazi Niga kakati bamuyita yaliyimbanga nazo Mariamu Nasuuna kakati bwe yatuukanga awo ng'asiriikirira kati ffe ng'alina otudibya mukulu atuyiseemu tukubanja taata ng'alina otudibya ne ku pulaani alumba omukyala kati nga nze omukyala mumanyi muka kitange musomesa wenakibizi jinja kakati nkwana y'enzibu yo okumutegeera kyakwanya oba akwana tayinza kutuma tayinza kukola nsobi yonna obwongo bwe lw'omulaba avuga emmotoka eyo Safari UAE stroke gye yagamba mu gipangiso mugiyita omuzigo nga lwagivuze yekka yayitanga nti ogiyita omuzigo gyeyimbako mu luyimba Safari naye nga bw'omulaba akutte Safari ng'agivuga yekka omanyi yakwanye eyo atambula na muntu bw'avuga ng'alimu yekka omumanya gy'alaga yakwanyeyo omukyala ate emmotoka agirekanga afu mayiro wano ne wabaawo ba bodaboda n'emupiiki nga golowooza ali wali emmotoka weeri nga taliiwo kati nga ffe twagala omunoonya tujja ku mmotoka tutunuliza amaaso ali wano baso yagiresa awo ku bbaala ne bamwongerayo olukwekwanaako okugjako ekkwana okulala kwekwono omukazi eyasembayo omuto lwakuba teyamuzaalamu bamuyita Madiinamu muwala wa Mwanje enkokonjeru kaakati oyo gwe twalabirako nga balya ku ssente n'okujjako n'omwana w'omuzungu we yazinira mu Gomesa awo kugamba abo yasinga okusembeza ennyo ate bisirikirwa anti ye muzungu omuzungu ye bisirikirwa towulira erinnya lye bisirikirwa ng'eryo erinnya lyo yoyo kakati awo omukazi oyo mukazi w'omukulu okuva mu maka omuzungu baakuba ekivulu enkokonjeru ne tugenda tujja abavubuka ab'oku kyalo nze mundeke mpitewo nze ngenda kulaba Prince Job oli gwe twasomanga naye ng'abantu balwana bulwanyi bayingira kigumu ku mulyango bukira bideeya boba nze mundeke buli eyajjanga mundeke mpitewo ngende ndabe Kafeero waffe n'amala emyaka egyo nga tayingira nkokonjeru mu tawuni nga yatuzira
bakugamba ali katosi nangunga naye ng'omutajjayo enkokonjeru katalineewo. Mbuzi ya Kafeero mpanvu nnyo lwogeza ko okunyanyuma muno omukulu ono amanya gatuddiremu Musoke Yunusu azaalibwa Nkokonjeru. Nkokonjeru omwami ono yavuganga drive yomu ku bavuganga drive za Kafeero yonna gye yakoleranga era batambulanga bonna nga bakola so omukulu ono nga tumaliriza kiki ky'oyinza okugamba nti kino sirikyerabira ku mugenzi Paul Kafeero? Engatto yange gy'omugyako eyo n'ekyokulala yampa luutu z'omusenyu 2 nga nzimba ka boys koota kange bwe bayita Naziwanga kuliraana essomero. N'ekyokulala teyankolerako ku ttima lyonna nga newe mba nkooye ntya nina ovuga emmoroka ngagamba oba otomera tomera naye olina okuva e Masaka olina okuva wawa Nakasongola olina okuva e Masingi ngagamba vuga emmotoka amafuta nga taddemu vuga emmotoka ez'okunywa toyanza nnyo toyanzeege emboozi bwekyo ze zimu ku ebyo oba oli byobadde otomanyi. Abantu boogedde emboozi nnyingi ezikwata ku Kafeero naye ndowooza ndata bino byo era ova e Mayirikiti awaddako okulinaana ow'ekika w'Emmamba we twamuziika Katenda Luutu oyambukira n'ogenda e Masaba we bayita mu Ggwagalu wali awo waggulu mu muyembe ogwa koona era Pulezidenti Museveni ye yabulayo mu kuziika yekka abasikadde bonna baaliyo Ssebaana Kizito bonna baono gundi yatuwa kati abasirikale abakuuma amalaalo ne Robert Kyagulanyi Ssentamu yaliyo bonna bakireva je Abdumurasi baani yego wagira mu kulembeza owagirani walonda ni mu kulonda okwagwa okulonda ngenda nkukoowa naye luno nali newaddeyo kuba kano kasiri eggwanga yaliko ewaffe nga gyasinga okukasibira mu kibira kye bakiyita Nakayaga n'atugamba banna fe Abaganda tetulifugako kwekuwagira Kyagulanyi Ssentamu. Tukimaliriza